nyo mwebalire eddala okuba nga mugoberera olikuuganda ne life style njagala balamusako nekiramus ekyenjawulo asalamu alekum warahmalah wabarakatu nkakasa muli bulungi nnyo mwasuze mutya musibye mutya nafe getuli alhala alla kyakuma ansubirenamwe kyekim abgenda a nsinienin e waliwomaulira gesau ngataligasau enyonyi zonna era fulighti zonna ezibadde zigenda mu ggwanga erya united arab emirates ndozi abasinga mumanyi dubayi nga ziva mu uganda ziyimiriziddwa akaseera katali kagere wabula nga tekinamanyikwa ddi webagenda kuddamu kubanga bazita zisobole okubanga ziddamu okutambula okwolekera eggwanga lino erya uae oba united arab emirates kakati wano waliwo akasattiro wabula zo eziva mu united arab emirates zikkirizibwa okubanga zijja mu uganda ensonga endala pulezidenti yere kaguta mu7 okusinzira ku lukiiko lwe babaddemu balaga nti eggwanga agenda kuliggulawo kakibe ki kakibe ki ate nga buli kimu kigguddwa kwegamba ekonomi yonna egenda kuggulwawo mu butongole mu mwezi ogwa januwari nga we kyasuubizibwa kakati ebyo nga wegambe nti waliwo agessanyu waliwo nagatali gasanyu kakati kasooke n'ensonga eno eyentambula zenyonyi ezigenda mu ggwanga erya uae nga ziva mu ggwanga erya uganda guno si gwe mulundi ogusose ngakasa guno mulundi gwakubiri nga entekateeka eneberawo obanga ensonga eneberawo nga enyonyi ziganibwa okuva mu ggwanga erya uganda oggenda mu uae ndooza mu mwezi gwali gwaaa omwaka guno gwenyini gwe tulimu gwe tukomekereza era enteekateeka yokuyimiriza enyonyi ogenda mu uae yaliwo eziva mu uganda era ngaebiseera ebyo ensonga eyaliwo yaliy ekirwadde kya covid-19 ekyali kifuuse kitta bantu era nga ne mu uganda kiyaka nga kyali kinyinyitidde oba nga kyongedde okuba nga kisensera abantu ne ku mulundi guno era ensonga zandiba tezawukana nnyo ku nteekateeka y'emu eyayimirizisa ennyonyi mu mwezi ogwomukaaga kubanga mu uganda ekirwadde ekya covid-19 kiyaika nga kizzeemu okwegiririsa n'okweyongera mu bantu obamu bannansibaayo era nga mumanyi bulungi nnyo nti ebibala esaawa eno biraika nga byeyongera obungi buli lukya abantu lusanvu ku lu1umi bebasangibwamu ekirwadde kino ekya covid-19 5aati mumbeera en kitegeeza nti waliwo okutya nti engeri kyodi ekyogye kizeemu okweyubula mukika ekya omicron abantu batya okubanga besembereza ekintu kyona ekyefanaiyiiaobulade bunoakatiwekibanga muuganda kiyaka nga kyasensedde kyeyongedde okubna kyegria kale tewewunya nga amawanga amuatania okwesamba entambula oba abantu abava mu uganda ogenda mumawanga gaabwe okwewala okuwanga basasanya ekirwadde kino makimanyi bulungi nnyo nti amawanga tegakyetekera tegakyagala kuwuliriza tegakyaliko gamba nti no tulinde tulabe aa kaakati galina enkola aeyokwetangirira ddala mujjukira nti jsouth africa balangirira bulangirizi kawuka kanaka omicron nti katandikidde muno amawanga yenkana mu78ana agali mu southern africa oba agali mumaserengeta ga africa negawerebwa maddala mumawanga eri aga bulaaya ne mu america ne bagamba nti amwe kakati engeri gyebazuliddwa yadde bantu batono mba2ri temutawana kujja era amawanga agoomwali malawi botswana zimbabwe south africa alisotho namalala bagagamba mwe temutawana kutawaana kujja eno era ekirwadde kino ekyagenda masonga kisaasaan amawanga ag'enjawulo n'amawanga genyini amane gatandika okweteekako obukwakulizo amujjukira franci yagamba mnger naemulindeko okujja eno musigale eyo n'ebirwadde byaumeffe eno temujja n'amawanga amalala mangi nnyo muli israeri america gonna gateekawo embeera ey'obukwakulizo mu kaseera kano nga ekirwadde ekyeyongedde okubanga kitambula amawanga mangi nnyo fits ezenjawulo ziyimiriziddwa era eamba eflt ezenjawulo zikansolingiddwa olw'ekirwadde kino okusaasaana mu bakozi b'enyonyi mubazitambuliramu ne mawanga ag'enjawulo era amawanga agamu agasiza okubagakosebwa china ne usa naddala kuba nti galina flt nyingi nnyo ezikolebwa naye nga nemu africa ne mu bulaaya yonna kakati asia bonna entambula ezka nga zitandise okuba nga zitataganyizibwa bino mbirese lwaki nti olwaleero wenjogerera uae united arab emirates egambye uganda temuddamu kumusitula nnyonyi yonna kugenda mu ggwanga lino musigale n'ebyammwe naffe tusigale n'ebyaffe naye yo uganda egamba okusinza ku kitongola ekivunaanyizibwa ku ntambula z' ennyonyi wano ekya uganda civil aviation authority kokigamba nti nkuba ddebo bakozewebatyo nye ateeffe nedda si bwe kiri ezivaewawe mumtoamu uganda o ynt tetuziinkbuziu era zzo zikyatambula naye kakati gwe agenda ebibyo biyinza okuba ngaojja kuyiiya magezi malala gatuuka e dubai oba mu uae naye ngoba olinyadirect fight from uganda totawana ekyo nakasa mukitegedde bulungi nyo webanatubulira oba pak webanasobolaokubaga atugambanti kakati cionen eidwawo obaoneno egidwawo kakati mulbaddeoktabuanyesofa n tewali kutambula kuva mu uganda direct ngogenda mu united arab m bana fligt zona ezigendayo baziyimiriza ano mugandamwn babadde nentekateka ezigenda mu ggwanga erya uae baadde bagenda kuberayo ne marchezbiri ngaenaku zomwezi ndoza 29 ndoza kwekosa lwe lunaku ndoza lwancha baadde balina okubanga bazanya neggwanga erya gabon nga nenaku z'omwezi 2ri omwezi ogwa januwari baadde balina okuba nga bazanya omupiira omulala neggwanga erya maltania naye trip eno ekansolingiddwa erekbneduomupiira gwa ugandao gwebigere ekya frti ganda bllasction kisazizaamu enteekateeka eyo era nakyo oluvanyuma lwokulemererwa okuba nga kifuna entambula ezituuka gye babadde balaga kubanga entambula ziyimiriziddwa ndozolaba tiimu yeggwanga weeba nga etuuse ku ssi eryo eriokuba nti esazaamu trip gyebadde yateekateeka buli kimu kakati unange gweomulala naawemanya okugjako ngaoyina enkola endala gyoyinza okuba ngaotuukayo oanga okozesa mazzi obanga munange waliola okubutwala oba weoyitiddewa nosobola okutuuka e dubayi ekyo kiri gyoli naye muuganda b byenyiza okubanga nkutegeezaako naye nga okusinziira ku bibalo ekyodda kyka nga kikyeyongera nokubadde embeera tenawakubanga esajjuka naye nga wakiri tubawa pdates buli lua buli nka buli lunaku ku biki ebigenda mu maaso kukirwadde kino kosaate empozi nebintu ebikyukakyuka buli lunaku mu nsi tugezako kubanga tubawa pdates so mumbeera eyo gwava edubayi kubanga oyinza okubeera edubayi nogambawowe nze mbadde nteekateeka kudda uganda gwe batugambye osobola okutambula gwave dubai oba ava mu untedm okuja mu uganda batugambye mwe musobole okuja era flight ezo weeziri naye from uganda t unitedarabmirates ezo ziri consld obubaka buvudde ku kitongole ekivunanyizibwa ku nteekateeka nentambula zenyonyi wano mu uganda ekya uganda civil aviation authority kitegeeza nti obubaka bukakafu tebuliiko kuwananya oba kwekenenya aga mawulire gakuberemu oba obere ngaokimanyi kale sigenda kuwanvu ya nyo nsonga eyo kakati waliwo olutuulwa olwabadde olwenjawulo puresidentkakuta mu7eveni laise mumaka gesidizeri erwakitula mu districit eya kiruhura kiruhuradisitrict eyo eri mbeyate esibukoy gsimaka gabwa agomaka gan maibyanjaulo amaka agaureident namaka agobwarezident amaka agobwaurezidenti geeja okusangagenakasero oba zetuyita te hous oba gwegoyiza okuyita ago gemaka agobwa urezidenti entebe age maka gabwareient nasero agemaka gabwaureident akati nweabawonmaka garengareiden ojagendeeri lwakitula gyojookugasangago gage tegalikagabanja naye gano singa kerenca nebint tebikyalingawbri awtakyagavunanyizibwako yenna abera omukulembeze gabamakage ooza kakati awo ottegereese bulungi kakati president bwatyo mu lutulano lwe yayise task fce evunanyizibwa ku ntekateeka ezokulwanyisa ekiware kya covid-19 nawa uganda bwetuse kwegamba bamuwaddept bamutwalidde riport ekwata ku mbeera eriwo mu ggwanga era ndooza ripooti eno yakulembeddwa oba yakuliddwa nokuba nga esomiwa puresident omukyala robina nabanja era ngaono ojjukira nti ye prime minister ow'eggwanga lino erya uganda era nga yasikira omukulu dir ndugo lwa hakana lugunda ate era nga ajukira yali akulira task foce erwanisa ekirwadji kya covid-19 nga tana okubanga ate empozi ajibwa ku kifo ekyo kakati omukyala robin anabange olwamaze okubanga ate empozi ayanjuwa riport ekwatagana ku butya ekirwadde wekiri mu uganda bwekituse okulwanisa kutusewa amawulire agavuddeyo agessanyu oba agawakamwenyumwenyu kumatama gabanauganda era nga gasanyusa okusinzia gave galaga nti puresident yandiba yakiriza okuba nti eggwanga agenda kubanga ate empozi addamu okubanga alita lyona wenjogeraku lyonna oba kyetwalirise fulekonome kwekuba nti abantu baddamu okola emirimu gyabwe nokubanga ensi ebeeranga bwe yali nga ekirwadde kino tekinakubanga ate empozi kisensera eggwanga wekiba bwe kityo kitegeeza nti abamabaala ab'ebivvulu amasomero n'ebirala byonna biba byakugulwawo upaitndonyebentambula taxibssbakudamokubanga batikka abantu bas abasa oba fcapacity oba fbard nga winza okubanga okitwala eyo kyetuyita fcapacity oba f economy nga eguddwawo buli omu addemu yetayenga bwalina okubanga yetayabe wagizi umipiira baddeyo naye kyoba omanya nti ekyo kisobola okubeerawo naye kirina okuba nga kijja ne obukwakulizo obwenjawulo oenjogera ku bukwakulizo ak tuyinza obuyita gidline oba tuyinza oziyita directive tuyinza okuba nga tubuyita estriction nti singa baba bagguddewo kuba kugenda kugjirako obukwakuliza obwenjawulo nga obusooka mu bumanyi era bwebwe bwe tuzze tubagamba cistancn mas nga zirina okubabaako tteeka okugemebwa n'ebintu ebirala bingi nnyo ebiyinza okuba nga bijjira ku kugulwawo kw'eggwanga wabula singa era kiba kize bwe kityo abantu tulina okuba begendereze nnyo mujjukira wano embeera eyaliwo nga secnd wav eya covid-19 tenagja nti abantu baddayo okubanga bakola emirimo gyabwe wabulamu kuddayo okukola emirimo gyabwe secnd wave gye yava ne babanga abantu beswirayo gwanaggamba olonedde tbuka pka bangi nyo webaserengetekaganga abantu nebaddayo ku muggalo ate era bingi no ebyayononeka mubulamu ate era bangi abaafire obulamu olwa seknd wav eyo sadwave eringa etiisatiisa okubanga ate empozi esensera purezidenti agambe egwanga agenda diggula kituufu aliggule kubanga munaitewa kyali kyakola ensi munaye bwetyo katonda weyagiteeka kati kubunkeenke naye bannauganda tunasobola okuba nga tumenteininga ekyo kyetulowooza nti kyetulina okubanga tukola mukiseera ekyo tunasobola okuba nga twambala masik nga bwe ziteekeddwa okwambalwa tunasobola okubanga tusanitizinga emibiri gyaffe oba emikono gyaffe tunasobola ouba nga tukuumacistane tunasobola okubanga tukola ebintu ebyenjawulo ebyo ebinaabitulagiddwa okusobola okubanga eggwanga lidamu okubaayo nga we lyali awewali ekibuuzo ekisinga obunene kijja kuba kiswaza nnyo era kijja kuba kya nsonyi wabula ate nga tewali akifunamu okujjakoffe okufiirwa eggwanga balite wabula mu mwezi gumu bwe guti baddemu bateekewo lockdown nga ekirwadde kizeemu okuba nga kitabuka awo wewajja okuba obuzibu obw'amaanyi kale mu mbeera eno tukkirize eggwanga balite naye buli omu webereremu webateeggwanga kitegeeza nti bagambye kakati tubatadde buli omu kola ki weberrm singa bunakenkya nga tewebereddemu gwengaogenda ngaoleka banno bakola ki ensi bagiberako ekyo nkubulira mazima ate sikkudalira gweonakenkya nogna okwebereramu banno ngaobaleka nga ge weyongerayo gyeweyongera gyetutamanyi banno nga ensi bagisigalako kakati tuyina kwebereramu fekka na fekka singa ensi baba bakozeeki bagitadde tulindirira omukulembeze weggwanga avaeyo lwanaayogera asobole okubanga alambulula ku butya ensibu egenda okutambula oluvanyuma lw'emyaka ebiri n'okusoba nga mu butuufu abantu bali ku bunkenke emirimu gyayimirira n'ebintu beera bingi nyo ebitatambula bulungi olwembeerayo obukwakulizo nomuggalo ebitundutundu bigenzi umaso nokubanga bimalaebanga lino lyona bangiyo bafiriddwa emirimu abala tebakyakola at empzi nabalala okba nti oblamu bwabwena bwononese nnyo olwembera eno ale tumulindiridde dirwanasobola okubanga alambulula kubutya eggwanga eligenda okubana litambula ytusubiza januwari janwarin ablakenakumbale asolekbanga ate empzi atuka esawa yona tumusubira okuja okubanga alambulula ensi wagenda okubanga ate empozi etambula naye nkugambaki muganda wange mwanyina zaali eyo kwebereramu weba baligudde oba tebaligudde buno obulamu bubwo tolinda gavumenti n gavumenti tegenda ku obulamu be tebuvunanyizibwako newakubadde buvunanyizibwako wofe ejja kukuziika tosobola kulemera ku ngulu naye obulamu bwo bubwo oba okitegedde kati weefe ko nga ggwe naaba engalo naba engalo buli wosange eba nbrnal nba enalo tambula ne kasanitaizako masiki togijja ku mumwa masiki togijja ku nnyindo ebisigadde katonda yasinga okumanya naye bwe sooka weebereremu nga wosaba ne katonda akusaasire ebisingaawo munaye temugamba nti saabagamba zesalinasef ampk